Hello class. Inakuza umwezi 18 umwezi ogwo kusatu. President Yoweri Museveni yalagira amasomero gonna gaggalwe okusobola okutangira ekirwadde kya COVID-19 okusaasaana. Olunaku lw'enkya lwejiwere emyezi 6 bweddo. Bukyanga amasomero gaggalwa. Embeera eno bannanyini masomero g'obwannanyini bagiwanda lulusu. Anti abaana bangi kya mukisa mbinti bafunye embuto. In one of the schools in Mbale, they recorded over 24 girls under 15 who went pregnant in the short spell of a few months. Ms. Kariru and Ruhuka, they were over 60. That is 2 months ago. Right now we are doing statistics, it may be doubling. Abaana bangi bagenze okukola emirimu, bakozesebwa emirimu nga tebanneetuuka child labor. We as the committee, we don't believe and we are not agitating for a dead year. Because a dead year takes away 1 year from a child's or a person's life. Bano bategeeza nti abasomesa bangi bali mu mbeera mbi, nga bayinza n'obutaddamu kusomesa. Ate n'abanaakomawo bangi bajja kudda nga si bali abasomesa betwayagala oba betwala baka abali basomesa obulungi. E-learning ky'ekintu ekitasobola kwaddressinga kusomesa baana mu nsi yaffe eno eya Uganda olwaleero. Tolina ky'olya ng'ogula data. Kati baagala gavumenti ekole ku kwemulugunya kwabwe, eggulewo amasomero era ng'etandikira ku bayizi abali mu bibiina ebyakamalirizo. Tumanyi nti ejja gaggulawo ne twongera okugisaba okwanguya okukola kyonna ekisoboka. Okukola kyonna ekisoboka. Okulaba nti banguya okugulawo amasomo mu ngeri eri safe eri abaana. Mu kaseera kano bagamba nti embeera ebayinze olw'amabanja agabali mu Bulago ekiviiriddeko amasomero mangi okutandika okutundibwa. Amasomero agali mu 10 ng'ebikumi bibiri mu disitulikiti nyazoka, Kampala, Wakiso, Mpigi ne Mukono twesanze nga bagawanise bagatunda, wadde nga n'abagula tebakola ki, tebaliwo oba tebanalabika. Kyokka bano tebayatudde mannya g'amasomero olw'ensonga ezeekuusa ku by'amateeka. Basaba gavumenti eyimiriza amagoba agasiba ku ssente ze beewola mu mabanka wamu n'okuyimiriza emisolo egigibwa ku masomero mu bbanga lye bamaze nga tebakola. Tusaba gavumenti esobole okuteeka envumbo ku magoba ageyongera okuzimba ku mabanja ge twalya. Beemulugunyiza ne ku ssente obumbi 20 gavumenti zeeteekawo okuweebwa abasomesa mu masomero g'obwannannyini zebatannafuna n'okutuusa kati. Ssente ezo oba weeziri butereevu Microfinance Support Center oba zaatambulamu oba zikyaliwo oba tezinnatuuka. Bano beegattira mu kakiiko akaateekebwawo amasomero g'obwannannyini okukwatira wamu ne gavumenti okulwanyisa obulwadde bwa COVID-19. Mu Uganda mulimu amasomero g'obwannannyini agasoba mu 8. Jingo Francis, NTV, akawungezi.